Bekala kasa nali nkoze olukiiko nga mpise technical party yange mbabuuze kubanze amwe police maker naye nga technical wing yerina okukola kinga executive director n'abantu be director health services nga tubayita lwaki tulubaze ebbanga nga tuli contract wanga bano be bakola amateeka tewawingirenga contract niwobeerawo mismanagement yakola ki eyaliwo naye mbadde omu ku basaala abagamba kuba abakyala abo banaku ate tubataddewo emyaka 10 kubanze mbadde mukulembeze mu Kampala mu femuze omu yagendanga ngamba gwe jangu okole era ebizibu bino ebibeera mu maka onosobola okukolera naye nga twagamba nti buli mukyala akolere mu kifo wakola ki wasula ovaawo osula mu kisenyu ttu jangu oyere mu kisenyu ttu longosa wano kuowino ddeyo awaka ate ofumbe obaddeyo n'ebijanjalo byo bitekeko okomewo naye technically kyesaagala nnyo ku discussinga wano nti kyabadde kibi nnyo kubanga jjukira nti ebbanga lye tumaze mu Kampala nze nga ndi minisita mbadde sifunangamu bujagalalo bwe butyo era kyankoze bubi ng'omukulembeze kuba badde nga ndi n'abantu bange embeera n'abantu bange ku ground nemanya kino ekizibu nze muntu abuuza gwe kizibu ki obanga nayise lukiiko lwa bizibu ne lubeera nga lwaki nga lwa bizibu kyakoleddwa kibi era situkiwagira kulinga ono kyagambye nti okukwata omuntu atunda ebinyeebwa n'omugoba kale mugambe wano w'otundidde si watuufu waliwo abatunda engoye ng'atundira mu dduuka lya munne maaso oyo aba ali mu bizinensi yaki yono waliwo awata amatooke ku street nga kwagatundira kwagenda ebikuta abirekaawo eyo kasasiro era eyo ebira nga oda togikoze mu kimu Kampala nga mutuufu kubanga kati amatooke bagawaata mboga bazisalaasala olumonde babuwaata omuntu n'agenda ng'akola ki ng'atutte ne muwogo ne lumonde byonna batwala bifumbe bano abasajja abawuulu n'abakyala batayagala kuwaata aganyage nali n'emino gyange nangiteeke ku gaasi ndya kati omukyala ngoyo ali wali ku street kubanga wakolera omulimu gwe kati ye bo banamusanga naye aba abaliddwa ng'omuki ng'omutembeeyi omukyala keesi eyo eyagudde mu butto nze nkyagifollowinga era omukyala namulabye era kibi omukyala ali lubuto era sisobola kukiwagira ng'omuntu akwasaganya eddembe ly'obuntu sisobola ekyo kikola ki kukiwagira ng'era omukulembeze ate abaana bakola ebintu nga gwe ng'omukulembeze si gwe omusindiso kikola ki wabula ono gw'owadde omulimu yaafuuka oba nakiwagi kubanga ayagala okulaga obuyinza obuki obungi ate oluusi corruption yetuleetera ebyo tyoli akutta omutemi nga tamukutte nti alina gyamutwala wabula mwagala muzino sente zaakozeeki nakyo tukivuumirira era nga KCCA byemu wiiki eno yonna tugimazeeko nga tuliku ebyo era n'abakyala abeera twabazzeeko etubaga batandise okufuna sente zaabwe kubaffe tubadde situmanyi nga bakulembeze nti myaka ena tebakola ki nabadde ku mutimbagano okwo omuntu n'abuuza ti abakyala bano bwe bateeka wansi ebikola ba minisita abo banaateeka wansi emmotoka batwerera ekibuga ye lwaki amafuta g'aba minisita tegabula ezisasula abayera enguudo zona ezibula abakyala abo kati buli omu alina vooti ye nze vooti yange teva ku KCCA eva mu ministry n'olwekyo sobola kugamba nti eza KCCA bwe zibula nze sijja kukola ki naye nze nuza nti tukole service delivery entuufu buli muntu akole omulimu gw'ateekeddwa okukola ki okukola nkugambye twabaddewo ensobi gye siwagira era gye sisobola kugamba nti bakoze bulungi era gye sisobola kugamba nti ono omuntu wa bulijjo singa oyogeddeko na bano abaana badde beekalakasa era bagamba nti Hajjati talina ki talina ttabbu kuba mbadde mbalwanira okumala ebbanga lyonna nga mbagamba abaana abakyala balina okukola ki twabateekawo 18,000 omwezi sente entono nnyo kuba nti omukyala oyo yagikola balina saako zaabwe bakunganyiza sente zaabwe ne bawererako abaana baabwe so mbadde nkifollowing up era nkyakifollowing okulaba nti sente twalagidde nti zitandika okusasula ku sawa okutandika nga mukaaga basasuddeko batandise kyemmanyi nakati zikyagenda ku masimu lwaki mbaddemu obubbi nga saako erimu abantu 13,000 sente baziteeka mu saako nti batandika okuwa bannaabwe ng'ate nabo bakola ki nabaana abakulu nga baba tebazibawa sente so kye twayagadde okustreamlininga naye nga inshaallah bagenda buli omu bamuwa sente ze direct kati tugenda tuzitadde ku simu direct yeye je twali tugamba okulaba nti at least to verify nga gw'okolawa nimuntu afune sente ze si kya saako nga badde bagagoma looteeka esente zo mu saako z'osonda so si kugamba nti saako yegenda okusubscribinga sente meka zenkola ki zempaayo oli ku BBS Terefayina yaffe kwoli program zimbe nsiyo ndine minister Hajjati Minsa Kabanda minister wa Kampala
Nile Dr. Sarah Birete, Akulia Center for Constitutional Governance, attend.